afitusabireko atusabireko tumweko ate atulere ate tumusabe abakyala musabe Maria okubayigiriza okubeera bamaama abalungi. Kadde waffe n'abasumba n'omutandisi mukulu Bishop Ssemwogerere. Ssebo mwana mukulu era omusomesa waffe mu Tuesday class Father Achilles Mayanja. Ssebo mukwano gw'abangi Father Deogratius Chibi. Wamu n'abakulembeze bonna mu Ekereziya. Ssebo mugenyi mukulu mukulu wa gaba obukulembeze wa Tuesday Class Alumni Association ne ba members bafumbo bannaffe mwenna banyanga bakole bannaffe mwenna bassebo ne bannyabo omukama mulungi era obudde bwonna kya mukisa nnyo okusobola okwogerako gye muli ku lunaku luno olw'enkizo lunaku lw'abafumbo ate mu kiseera kye kimu olunaku lw'abamaama nange nazze ne maama ate nga twafuuka balongo tugabana buli kimu tugabana essanyu ne tugabana n'ennaku so ne kano akakisaako omuwendo omuzikirize nkagabaneko naye maama nsaba ojje obuze ku bantu. Mwami neyanziza ssebo. Abakulu mwenna balamusizza neyanziza akaseera kano okwogerako eri abantu abazze okusaba naffe. Kye mpuliddemu mpulidde Father Mayanja ng'agamba nti kikirizibwa okufumbirwa mu Ekereziya muno nga muli ba ddiini za njawulo. Father Mayanja nze nali mukristaayo naye nasobola okuleeta ebbaluwa yange ey'obubatize endeeta n'ebbaluwa ya confirmation n'embiwaayo n'enkyuka. Ekyo nakyo kisoboka kuba kibayambanga abafumbo okuliza abaana mu ddiini emu era nkubiriza abafumbo mwenna okuluubirira ennyo ennyo okusobola okubeera mu ddiini emu gwe muba musobodde. Njagala okwebaza Mwami Kyagulanyi olw'okundeeta mu Kereziya muno era nze gwe mulaba wano bwe bababuuza nti Mwami Kyagulanyi aliwa asituka ne bamubuuza nti omukyala aliwa agamba nti y'ono omu bw'ati era ebyo bye birungi ebiri mu kufumna sakramentu eno ey'obufumbo obutukuvu mu Kereziya muno bomanyi nti yegwe yegwe teri mulala omwami y'omu omukyala ali omu. Njagala era okusoomooza abo abali eyo abakukuta abaami abalowooza nti omukyala bw'ona omusosowaza yafunamu nedda nammwe abaami mufunamu nga abakyala mubaleese ne bafumbirwa mu bufumbo obutukuvu kubanga abasiba bikutuka baabalekedde awo abaamanyi nti waatudde atudde ku kijja era okunoba kubanga kuvudde mu question ebiseera ebisinga oba otudde entende ng'omwami nti omanye omukyala waali era tasagasagana. Twakamaliriza Easter tujjukira Yesu Kristo yatufiira ku musaalaba era n'ayiwa omusaayi n'omubiri gwe n'aguwaayo okutununula ffe ng'abakristu era bwe tuba nga tulya wano Ukalisitiya abafumbo bokka be bajja. Noolwekyo bw'oba ng'oli eyo kyakukuta ne mukyalawo tukuleka mu ntebe ng'otudde ffe ne tujja ne tusembera
ne tujjukira Yesu yatufiira ku musaalaba era ne tufunamu ebirungi ebijja n'ekyo. Njagala obakubiriza okuwasa mu kereziya n'okufumbirwa mu kereziya. Temwetaaga kupangisa mmotoka mu bondi okukola emikolo, naye mwetaaga kujja buzzi wano ne mufuna omukisa ogwo. Eyanziza neyanzeege. Nduza byonna bimazeeyo ne bwe ntema. Weebale nnyo maama, kyasanyu nnyo baganda bange. Olwaleero lwasanyu nno, nze ndabye abantu abamu be njagala ennyo bye mbadde ndudde okulaba, ba OB bange ne ba OG mu Tuesday class. Ndabye mukyala Patricia wali coordinator waffe nga twali mu class yemu, ne ndaba yali kojja waffe mu Tuesday class. Miaka kumi jejiseo na lulingo unako olumu taina ya dakavi akalala keyongede kutichewaliza mkama. Unako lwaleero nno nze ya ntegeza kukuitibwa yali mukwano gwange Honorable Francis Zaake. Era abadde akuba esimu kumukumu owaye emisa to papa si ya kumache itandika sawa nya. Nimubuza nti aha kuba tuteranye okutambula fena. Nimugamba Honorable Zaake tugenda kusoma fene misi yo, nagamba ha kati agama inja atengu sigaina kuba Honorable Zaake simugatte. Era nga bwe musese nange ne musekerera, era mukadde wange Ssaabasumba ntera okutambula ne muganda wange gwe bayita Edward Ssebuufu, abangi gwe muyitanga Edi Mutwe, mukristu sapule temuva mu kifuba. Naye olwaleero enemisa esuse ku levo ye kuba naye tanagatibwa. Nkozeseza olunaku lwaleero ng'omukisa okusomoza bannanga bonna okumanya nti bw'oba tonagatibwa na muno ogyeko maama byagambye nti ewaka toluŋŋama bulungi kubane muno aba alowooza ayina ekimubulako, kuba bw'aba atuukiridde kyekigaana okumutwala mu ekereziya oba musinzizo. So ekyo kigenda maaso n'otusomoza. Naye nze nga experience yange mbufumbo obutukuvu nagatibwa ne munnange emyaka olwaleero kumi egiyise. Twagatibwa nga 27 mwezi ogw'omunaana omwaka gwa 2011. Olwo nno lwe lunaku lwe lumu olwa 27 ogw'omunaana olugo baagatirako ne Ssaabasajja Kabaka. Naye ekyenjawulo basebo ne bannyabo nti yes nali celebrity oba serebu nga avuka baagala kiyita, nga ndi mmanyifu ne mwana watu nali staking bwa serious mu ggwanga. Yes nga manyiddwa, yes nga mpagirwa, naye nga ntwalibwa nga kavubukavubuka nga staking bwa serious. Olunaku olwa 27 ogw'omunaana omwaka ogwo ogwa 2011 ebintu bingi byakyuka era twajja tubiraba nga bikyuka. Abantu bakyusa engeri gye baali bandabamu, naba addressing abakyusa engeri gye ba addressing, mwana tune kubuko bakyusa engeri gye bandabamu. Wali waise emyaka ng'etaano nga nyanjudde nga tutene bibansaba naye nga tebandabawo bulungi. Naye olunaku lwe baatugatta ebintu bingi byakyuka. Ekyo nno ne kindetera okukkiriza nti ddala obufumbo obwo obutukuza bingi bikyuka. Era mukadde wange Ssaabasumba ekaweefube gwe tubaddeko bannange bangi be nkola nabo oba be ntera okubeera nabo, nange nafuuka musaale okubakubiriza okugattibwa. Mugandange Joel Ssenyonyi yagattibwa mu bufumbo obutukuvu. Muganda wange Zaake, Edi Mutwe n'abalala bangi baatusuubiza nti omwaka guno nabo bajja kutuukiza obufumbo bwaffe. Mugandange Nubian Lee naye yatukuza obufumbo bwe, n'abalala bangi abali wano n'abali eyo abatali wano olwaleero tugenda maaso n'obasomoza okutukuza obufumbo. Kya kitiibwa nnyo okubeera n'obufumbo obutukuvu. Tukuze batuyigiriza the family is the basic unit of society. Tebasobola kutekinga serious nga businessman ng'omukulembeze oba byonna byoba okola mu bulamu okugyako ng'olaze seriousness. Ate seriousness esooka kwe kuwa obweyamu, si mu kyama
wabula mulwatu simu just public lwatu naye maso ga Katonda dichoyogera okitegeeza n'okuba ebirayiro ate n'oto kumakuba birayiro wabula n'obigenderako bebaza omukama nti ankumye ne munnange lwafumbirwa nga twakabeera fenna mukawondoka ku bedinisa okumala emyaka 10 onakulwaleero nze ne munnange twakabeera fenna okumala emyaka 20 era twesunze tuyimirire wano nga kale tufunyemu obuvi butonotono n'obukanyanya butonotono naye twesunze okubeera wano nga tujaguza emyaka 50 egy'obufumbo mukama ngakkiriza njagala obba yozayoza mwenna okutuuka ku lunaku luno lwenyumirizeemu Bagarize ndisani mwiti, mwe valinyo, mwe valiendala, mwe valinyo.